Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Nnamugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisuule mu guluka, oyongeyo n'obulamu bwo obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate olina okubeera nga tutandika ebbaluwa y'akadde kano, nsaba tutandike n'ekikoowe eky'ekibiina kye tutuddemu, nga oyingiza ekitangaala mu nnyindo ate nga ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'Omwoyo Omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, ekyakuleeta wano si kukolerera ggulu, kubanga ekikula kye ekyaddala mukwano kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kubeera nga ojjukira obwakatonda bwo, ojjukira obulongo bwo, oleete eggulu ku nsi. Kiba kitegeeza nti oba olina okuwuliriza Katonda atudde mu ndaayo, era asobole okubeera nga okkiriza akwambaze ebirungo eby'obutukuvu bwo nga omwana omutukuvu gw'oyita Mwoyo Mutukuvu, nga ye ggwe. Nze naawe ffenna tutudde mu ggulu. Ekyatuleeta wano twajja kubeera nga tuleeta ebirungo eby'eggulu gye tutudde ng'obulongo bwaffe ku nsi. Sijja kukoowa kubeera nga nkujjukiza nti baakugambisa oba baakwatuza nti okwegaana obulongo. Buli we weegaana obulongo bwo kiba kitegeeza nti tosobola kuleeta ng'oleeta, tosobola kuleeta ggulu ku nsi, era kikuteekako enzikiza etenkanika. Weewaawo zuula obwakatonda bwo. Weewaawo ebbaluwa okuva mu kakiiko ak'amagezi egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, ye mmwe abaleesi ab'omukuliro ogw'omuliro, era nga ye mmwe mwajja musobole okubeera nga muyambala bunyama obukama obwa ddala mu bulamu bwammwe. Abaagalwa, ye mmwe entandikwa ey'okubeera mu bulamu obw'amayengo ag'okwagala agatuukiridde, era nga ye mmwe mwajja okusobola okubeera nga muleeta eggulu ku nsi, muzuule eggulu ku nsi. Abaagalwa, ye mmwe abalambuzi abajja okusobola okubeera nga mukomyawo essanyu nate eri ensi yammwe. Abaagalwa, ye mmwe abateesiteesi b'ekkubo abeeyongera okubeera nga mukulaakulana mu ndaba yammwe n'ebirungo byammwe eby'abaana b'abantu. Abaagalwa, mwajja wano okubeera nga mulaga ekkubo ery'okwagala kwammwe. Mwajja wano nga mweyagala okubeera nga mulaga ekkubo ery'eddembe lyammwe n'okukkaanya kwammwe okutudde mu nda yammwe. Abaagalwa, mwajja wano okusobola okubeera nga mulaga ekkubo ery'obulamu bwammwe obw'omuyiika. Ye mmwe mwajja wano okusobola okubeera nga mulaga ekkubo ery'obulamu bwammwe obulungi. Ye mmwe mwajja okusobola okubeera nga mulaga ekkubo nga muyita mu kubeera nga mutambuza obulamu bwammwe mu maanyi gammwe, mu bw'eddembe lyammwe ng'ebikula byammwe. Ye mmwe mwajja okubeera nga mulaga ekkubo nga mulondawo endaba ey'obwannaggwano. Ye mmwe mwajja okusobola okubeera nga muteekateeka ekkubo erisoboseza abaana b'abantu okusobola okubeera nga bayambala obukama bwabwe obwa ddala, true mastery. Abagalwa, tubasaba muleme kwerabira nga muli mu mayimusibwa n'amazuukusibwa ag'omuggundu agagenda mu maaso, era nga ebintu bikyeyongera okubeera nga binyinyintira mu nsi yammwe. Tuyagala tubajjukize abaagalwa, muli ttaffaali ku kuzuukusibwa kwammwe na buli kinnoomu. Mukitegera? Era nga kati kibayamba okusobola okubeera nga mwezuula mu ngeri ennene, musobole okubeera nga mweggyamu endaba yammwe n'engero zammwe n'empandiiso zammwe ezikyataabaweereza era ezitali bumu wamu n'amazima gammwe. Kibayambe okusobola okubeera nga mutandika okwebuuza ebibuuzo nti yenze ani busukka kkubo wa kino kye mmanyi. Abagalwa, buli w'obuuza ekibuuzo ekyo kiba kitegeeza nti oba otandise okubeera nga oyimusa obwannaggwano bwo n'obuvumu bwo. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga okula busukka kkubo w'enzikiriza y'amadiini. Otandika okubeera nga okula busukka kkubo w'obujjajjaabwo mu buwangwa bwo mw'obadde okulira, ne kikuyamba okusobola okubeera nga weggyamu ekkomo lyonna eribadde likulimu ng'okozesa obuvumu buno. Omwagalwa, kkiriza osobole okubeera nga okulaakulana busukka kkubo w'entegeera eyo ng'okozesa obuvumu bwo obukutuddemu. Ensonga lwaki bangi ku mmwe mutambulira mu bulamu, muzze mutambulira mu bulamu bungi, muzze mutambulira mu byombo bingi eby'ekisajja n'ekikazi, kibayambe okusobola okubeera nga muyita mu kiro kyo, mu kiro oba mu kiro kye muyita eky'emyoyo. Kubanga mu kiro kino eky'emyoyo kye muyita the dark night of the soul, mubadde mwegaana okwagala kwammwe, nga mwegaana nti yemmwe kwagala, nga mwegaana nti si yemmwe kwagala, ate nga yemmwe kwagala. Mukitegera abagalwa? Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kino, kye kikuyamba okusobola okubeera ng'otuukiriza ekiruubirirwa kyo. N'omanya nti ebyo byonna by'oluubirira okubeera ng'otuukiriza tebiva mu buuma na kulemererwako n'ebyo ebyakugambibwa. Nedda. Naye ekigubirwa kye eky'obwannaggwano kwe kubeera nga weezuula nga ggwe, era buli w'obeera mu lugero olutali lulwo olutuufu, kiba kitegeeza nti oba oli mu bwabwavu lunkupe. Buli w'otambulira mu bbanga ey'obwavu lunkupe, bwe muyita void mu lwanyimbe, kiba kitegeeza nti otandika okubeera nga olamula, weeramula, era weegaana nti yeggwe kwagala, weegaana ekikula kye ekya ddala. Kitegera? Era mu ngeri eno ne weesanga nga obulira mu ddemeezi eritali liryo. Kitegera? N'ofiirwa akakisa ak'okusobola okubeera nga okulaakulana mu nsi ye ey'omwoyo. N'olekera awo okubeera nga otambulira mu bulimba naye n'odda mu mazima go. Omwagalwa, nga we mweyongera okubeera nga muyita mu kkubo lino ery'endaba ennene n'okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku mutendera ogwa waggulu, n'entegeera yammwe nga yeeyongera okubeera nga ekulaakulana eri mmwe abaagalwa, kye kibayamba okusobola okubeera nga muzuukuka n'okugattaganya buli kitundutundu ekikola amayengo go ag'okwagala agakutuddemu, ne weesanga era n'osanga obutuukirivu bwo, n'osanga amaanyi go mu kadde akaakaakati, era n'obeera bumu wamu n'obutuukirivu obwo obukukola. Era kye kikuyamba okusobola okubeera nga oyita amayengo ago okusinga we wali ogayise ne gayingira ennyama yo oba ensi yo. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku mazima go, buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku maanyi go, buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kikula kye ekya ddala nga omutonzi, buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kwagala kwo okutukuvu n'amazima go, omwagalwa, amazima go gafuuka amazima ga buli kintu kyonna ekitudde mu nsi yo. Era ge gabeera amazima ga buli kintu kyonna mu butonzi. Buli we weegaana omuyiika gwo, kye kikuleetera okubeera nga otambulira mu bulamu obw'ebbalirirwe obuliko ekkomo. Oba okitegera? Ebiseera ebimu bwe muyita ebiro ebibeera ebyakazegezege oba ebyenzikiza, buli we weegaana okubeera nga otambulira mu bulamu obulungi, kye kikuleetera embeera etakuwoomesa nnakabululu oba n'okubeera nga ofuna endwadde mu bulamu bwo. Omu asobola okukiyita akaseera ak'enzikizaayo. Omwagalwa, akaseera ak'enzikiza kubeera kwegaana mayengo go ag'okwagala agakukola, kubanga kwagala yeggwe, era yeggwe kitangaala, era yeggwe kitangaala ekitudde mu ndaayo, yeggwe mazima ag'ekitangaala ekyo, era nga kwagala atudde mu ndaayo. Kwagala ge mazima go, kwagala kye kitangaala, era kwe kwagala kw'amazima agakola ggwe na buli kintu kyonna. Kitegeera omwagalwa? Eri abo bonna abakwetoolodde basobola okusalawo okusalawo okw'enjawulo okutali wamu na kusalawo okwo. Baddembe. Kubanga ggwe wandiba nga osalawo nga okozesa omutendera ogw'okwagala okutuukiridde mu bulamu bwo. Kino kiba kitegeeza nti obeera toba, kiba te, teba tekitegeeza nti obeera tobaagala, naye obalekera eddembe nabo basobole okubeera nga bazuula okwagala okwo mu kadde kaabwe. Mu ngeri eno tukusaba oleme kubeera nga obasika ku muguwa okubakyusa mu ngeri ey'okukaka, nedda. Tusaba oleme kubeera nga otereeza ebizibu byabwe, naye obaleke batambulire mu bbanga lyabwe paka nabo bwe banaatuuka ku mutendera naawe gw'otuuseeko, basobole okubeera nga nabo beeyagala. Kitegera nga newankubadde abalala bandiba nga basazeewo ebintu eby'enjawulo ebikontana n'ebyo bye babeera basazeewo. Kitegera omwagalwa, okusalawo kwabwe kwandikosa okwagala kwo, n'okusalawo kwabwe nakwo okwandikosa ebyo by'obadde oyayaanira n'ensi yo. Naye omwagalwa, tuyagala tukukakase nga tofudde ku ebyo byonna abalala bye basazeewo. Omwagalwa, osigala mu maanyi go ag'obwakatonda bwo mu nsi yo ey'omunda, era n'omanya nti buli kintu kyonna kitambulira mu kiruubirirwa ekyo ekitakoma eky'okwagala. Omwagalwa, buli kiseera yeggwe mutonzi ow'obwannaggwano mu nsi yo, era nga otuddemu amaanyi ag'ebirungo by'omutonzi. Omwagalwa, buli kiseera oli mutonzi ow'amaanyi. Nga tofudde ku bigenda mu maaso mu nsi, nga tofudde ku bigenda mu maaso mu bulamu bw'abalala, nga tofudde ku bigenda mu maaso mu nkolagana y'abantu b'otambula nabo n'abakwetoolodde. Oli mutonzi ow'amaanyi mu nsi yo. You are a powerful creator of your reality. Okitegeera omwagalwa? Tewaliiyo kirala kyonna, naye byonna bitudde mu ndaayo. Ensi yeeyita mu ndaayo, era ng'enkomekkerero y'olugendo yo yeggwe. Ensi ey'omu maaso kwe kukkiriza n'okufuna ebyo byonna ebikutuddemu n'obitegera, era nga ge maanyi go gonna, ge maanyi go ag'okwagala okutukuvu okukola nga ggwe. Era nga tuyagala tukutegeeze nti ekikola obutonzi byonna ye kwagala. Ekikola obutonzi bwonna ye kwagala. Ekikola obutonzi bwonna ye kwagala. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.